Katwanirize ne bannaffe abali ku radio abali ku mikutu enna tubaaniriza mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Nsabye tutuule. Mbalamusizza mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Era twebaza Katonda olw'ekiseera n'omukisa gw'atuwadde okubeera nga tuli mu kifo kino era n'okubeera nga tuwulira ekigambo kye mu kiseera kino n'abali ewala nga musobola okutufuna twebalize wamu Mukama okutuwa omukisa ogwo. Let us thank God for the opportunity he has granted us to be here to listen to the word plus those of you who are far, thank you so much for tuning in. Tukyagenda mu maaso n'omulamu ogw'okwebaza. We are still continuing with our theme of thanksgiving. Okwebaza ne mu buwangwa kintu kikulu nnyo. Thanksgiving is a vital issue even culturally. Kwebaza nsonga nkulu nnyo. Thanksgiving is so vital. Baganda bafunamu n'enjogera nti webale webale amala ebintu ku muntu gwe webaza. The Baganda even got a saying that says thank you sorts out things. Kitegeeza nti okwebaza kuwa amaanyi omuntu gwewebaza akuwa okweyongera okuwa. Implying that whenever you thank someone, he or she is encouraged to give you more. Kabonero ka kusiima. It is a sign of thanksgiving. Buli muntu yenna akola obulungi asaana okusiimibwa. Every person who does good needs to be thanked. Ate kituufu buli lw'osiimibwa owulira muli owulira bulungi. And truthfully, whenever you are appreciated, you feel good. Kubanga oba omanya nti service gye wawadde omuntu oyo yakoze amakulu mu bulamu bwe kyavudde agisiima. Because you just get to know that the service you offered to that person was so good and he or she had to show his gratitude. Ekyo kikuleetera naawe okuwulira muli nga oddamu amaanyi okwagala okuyamba omuntu oyo. This causes you to be encouraged to help this person furthermore. So tusaba Katonda atuyigirize empisa ey'okwebaza. Therefore we ask of God to teach us that habit of thanksgiving. Kikolwa ekisibuka mu mutima. It is an act that comes from the heart. Kabonero ka kusiima. It is a sign of showing gratitude. Buli eyeebaza aba negwe yeebaza. Whoever gives thanks is giving thanks to someone. Era emirundi egisinga obungi omuntu eyeebazibwa aba wa makulu nnyo eryo yeebaza. And most times the person who is being appreciated is so vital in the life of this person who is thanking. Mukwebaza naddala okwebirabo kiba kikulu nnyo bw'oba weteekateeka ng'ogenda kwebaza otegeere gw'ogenda okwebaza gwa mu kiti ki gy'oli. In thanksgiving, especially the one of giving gifts, it needs you to get to know the person you're going to thank in which level he or she falls in. Ekyo kikuyamba kutegeera kirabo kika ki ky'ogenda okumutwalira. This will help you to get to know the kind of gift you are to give to such a person. Ekyo kikolanga n'omutima omwesimbu. You should always do that with a sincere heart. Tochikola na kuwalirizibwa. Don't do it forcefully. Tochikolanga na kuchamuka buchamusi. Don't do it when you're so excited. Chetekere tekere. Prepare for it. Era yensonga lwaki tufisawe ekiseera ekyokubateekateeka tweteeketeeke. And that is why we spare time for preparation so that we can prepare well. Kubanga tumanyi nti kikolwa ekiteeka okwetegekera kikolebwe mu butuufu okusobola okusiimibwa Katonda gwe tusiima. Because we know it is an act that has to be done rightly so that we can be appreciated before God. Yeebaza aba n'ensonga lwaki yeebaza. Another issue is the person who gives thanks has a reason as to why he or she is showing gratitude. Emirundi egisinga obungi ekitulemesa okwebaza kwe kuba nti oluusi otunula mu bulamu bwo n'olaba ng'akaseera ako embeera gy'olimu tefaanana kuba nakyeyoyinza kwebaliza Katonda. At times the reasons as to why we fail to give thanks is we look at our
present situation and we gauge it that it is not worth thanksgiving. Chovola bantu omuntu anabera no mutima obwe mpiso yokwebaza tatunulira byalunaku lunoloka naye atambuza obulamu bwe bwonna gye buvudde n'omuntu oyo byamukoledde nebizimba omutima ogwo ogw'okusiima mu ye. That is why if a person has to give thanks, he or she should consider the past experiences of what this person has done to his or her life, and then that will trigger her to give thanks to this person. Era nga ffe abakristaayo buli lw'ojjukira Katonda gy'akuggye, biki byakuyisizeemu, byakuyisizaamu, buwanguzi ki bwazaakutuusaako, kizimba okukkiriza mu ggwe n'okwongera okugulumiza Katonda. And we as Christians, whenever we remember the far God has brought us, where he got us from, that builds that habit in us of giving thanks to God. So nja kukubiriza nti weyigirize cheyigirize bere mpisa yo. So I will encourage you to teach or train yourself that this becomes your habit. Ekintu kyonna ekifuuse empisa guba muze kiba kikolwa kyokola ng'oddingana. Anything that turns to a habit is something that you do repeatedly. Buli kintu kyokola ng'okiddingana. Everything that you do repeatedly. Otuuka ekiseera abantu ne bakumanyira mu kkowe eryo. You reach an extent and people get to know you in that sector. Ate otuuka ekiseera n'okimanyira ne kiba nga tekikyazitowa, tekikyakukaluubirira. And you reach an extent when this thing is not difficult for you. Ofuna obumanyirivu mu kyo. You become experienced in it. Ero yiga bingi. And you learn too much. Ekikutuusa ku kukola ekituufu. Which triggers you to do the right thing. Ekyo kikulu nnyo ng'abakristaayo okubeera n'omutima ogwebaza. It is so vital for us Christians to have a heart that it shows gratitude. Kubanga kituufu Katonda atukolera bingi. Because truthfully, God does much for us. N'ebimu bye tubuusa amaaso. And at times we tend to ignore some of them. So kemba buliye chimu chentero okulira abana science nga boogera. Let me tell you one of the sayings that I usually hear the scientists speak out. Mpulira nti omubiri gw'omuntu ebitundu ebisinga obungi mazzi. I usually hear the scientists say that the most parts of the body of a human are full of water. Omubiri gulina kumpi amazzi ebitundu ebiwera nga 75. Simanyi naye njogera ku biki bye nali mpuliddeko. That 75% of the body is made up of water. This is what I've ever heard of. I'm not so sure about it. Naye mukimanyi nti Katonda yeewunyisa. But do you know that God is so marvelous? Bwe yamanya nti obulamu bw'omuntu butambulira ekitundu kinene ku mazzi. When he got to know that a human's life moves the most percentage on water, nateeka wa amazzi mangi. He had to put too much water. Mangi. Too much water. Ffe tuyinza obutakimanya bukulu bwa kubeera n'amazzi ge tulina. We may not know the reason as to why we have too much water. Yeah, abali mu nsi ez'eddungu. But those people who live in desert places, amazzi batuyita tuzzi. They call water. Era n'abaawo takyovola babagamba amazzi bwe bulamu. And that is why those people who work in water refer to water as life. Baina enjogera yaabwe bw'etyo. They have a saying that says water is life. Ekirala kye ngenze nga ntegeera ekyo nkiyigidde mu lockdown mu gundi zino eza COVID. And the other thing I've gotten to learn more about, I've learnt it in this period of COVID. Gwe muwendo ogw'omuka omuntu gwassa. Is the price of the air, oxygen the person breathes. Nali si kitegeeranga nnyo makulu gaakyo okutuusa lwe tuyise mu mbeera gye tuyiseemu emabega. I had never considered its significance, not until we have gone through the period we have been in. Kubamu akafaananyi. Just imagine. Ne bakutwala okuteekako ekyo ekipipa kyabwe. They take you to put that tin of oil oxygen on you. Oxygen yoyo omuka gwabo ogwo. They put that gas on you. Bakuwanirire. Just to sustain you. Nawulira abasasula obukadde 8 olunaku. Nawulira abasasula obukadde 5 olunaku. I heard of people. I heard of people who could pay 8 million, 5 million per day. That is too much money.
Na ulida yogwe baba anja weyagendo okufira. Ngabamu banjo bukadebina. I heard of someone who died with a debt of 400 millions. Atebi pipe biyabwe bikalira. Yet their teens are finished. Ochisika nosa nosika nosa nechituke chisera nechikalira. You breathe it in, you breathe it in, and it gets empty. Nibalete chilala. Then they bring in another teen. Simanyi otegere mbeleri ya. Can you imagine that situation? Fabata abata tukangako museri ryo kututekako oxygen tetutegera bukuru bwa mukogo. Now for us who have never been to such a period of getting to oxygen gas, we can't get to know the significance of that. Necho vola banga abantu basobola okusasula omuwendo ogwo. That is why you see people paying that price. Gwo wuliranga muwendo munene, which you feel like a big price. Wa kubanga obulamu balabanga obulamu bwa muwendo okusinga sente. Just because they consider life something vital than money. Kati no. Now. Awe nagambide. That is when. Ntiteri yo muntu yenna ataina nsonga ya kwebaliza mukama. That is when I came to a conclusion that there is no one who has no reason of thanking God. Kale mukubeye mwaka fanani. Just imagine. Singa buli lunaku bali batuchajinga just 15. If every day they could just charge you 5,000 shillings. Katonda nga yakiteeka bwatyo. If it was God's preparation to be charged. Buli muntu olunaku. Ye naateeka na ku lunaku si saawa. And he decided to at least charge every person per day. Mu myaka gye nina ataano mu omukaaga simanyi butitimbe bwa ssente bwe nandibadde n'akasasula. In my years, 56 years, I don't know the amount of money I would have paid. I've just left that alone. The day you get someone who is diseased with the kidney disease and they need a kidney transplant. Mtero okulira nti bazijja mu bantu ne bazitwala ne bazitunda obuwanana. I usually hear rumors when they say that they get them from people and they sell them millions of money. Ekola mulimu ki? What is its use? Tonotono kyempulira mbu yeyo esengejja simanyi. The little I know is it helps in excretion. Kati Bible kyevegamba nti Katonda yatonda omuntu mu ngeri ensukkulumu. That is why the Bible tells us that God created man in a very special way. Nayo manyi olw'omutima ogutasiima. But do you know us with that heart that doesn't show gratitude? Omutima ogutasiima guva ku ki? Where does that heart come from? Butaba mumativu. Being uncontented. Kyekituleetera okwemulugunya. That is what causes us to grumble. Era kati wanyiza okuba nga waliwo ne yeebuuza ekibuuzo mu lwaki mukama nze ndi bwe nti. There might be someone asking a question that why me God? Why am I the one in this situation? What did I do to you? I want to get to know. I told you that grumbling or complaining is so easy for us. Showing our discontent when you're not contented. Katonda ekyo mbeera eno gyompisaamu sijensaana okuyitamu, sijensaana okubeeramu, ekyo kyanguwa. We can easily show God that we are not happy with the situation we are going through. Just because that unthankfulness comes from that. Obutasiima we buva. That is where it comes from. Okwemulugunya we kutandikira. That is where grumbling starts from. Muntu yenna mu mutima gonga olina okwemulugunya kizibu okwebaza Katonda. Anyone who complains inside your heart, it is so difficult for you to thank God. Nabadde ntunuulira obulamu bwange gye nvudde. As I was considering my life and my history, nga nasinzidde ku bigambo Dawudi bye yawandiika mu luyimba lwe yayimba. Depending on the words that he
David sang in the song he sang. Ekyayamba Dawudi okubeera nga yeebazanga Katonda. What helped David to always show gratitude to God? Teyeerabiranga Katonda bye yamukoleranga. He could not forget what God could always do for him. Mu mitima gwe ayina we yabiwandiikanga. Inside his heart, he could note them somewhere. Maybe he had a book where he could note down. Now he could always go back and remember the far he has come. How God got him from the sheep. N'amuleeta n'amutuuza ku ntebe y'obwakabaka. And then brought him to be the king. Nawuliranga ekyo ekikolwa ekimu kyokka ekyo kimumala okwebaza Katonda. And only that triggered him to give thanks to God. Kimumala okusinza Katonda. He could feel that that is enough for him to worship God. Kimumala okukkiririza okwesiga Katonda. That is enough for him to trust in God. Ebyo ebigambo byonna biri mu Bible yabiwandiika. All those words are noted in the Bible, he wrote them down. He could always consider how God has brought him. Let me read some of them to you. Psalms chapter 2, verse 22. Era ekiseera ekyo we yagiwandiikira entalo ze ezisinga zonna z'Abafirisuuti zaali aziwangudde. It is 2 Samuel chapter 22. He wrote this chapter after he had won most of the Philistines' battles. Talo yali arwanye entalo nyingi. He had fought many battles. Era ngaze Katonda azimuwanguzisa. And God had helped him out. Njagala tutunulire ekifaananyi ye engeri gye yalabanga mu Mukama. I want us to consider how David used to see God. Ekyamuleetera okwebazanga Katonda. What caused him to give thanks to God? Lunyiri olusooka lugambawo Dawudi n'ayimbira Mukama ebigambo by'oluyimba luno. Mukama eyamulokola mu mukono gw'abalabe be ne mu mukono gwa Sawulo n'ayogera nti Mukama gwe lwazi lwange. Ekyo kye kifaananyi kyasoose okusiiga. That is the first picture that he shaded. Entalo zonna yatandikira ku lwa Goliyasi. He started from the battle of Goliath. Nadda kumbiranye wakati wene kabaka Saulo. And then they had a misunderstanding between him and King Saul. Awunajjanga adduka yekweka mpuku kumpuku. And then he came running as he was hiding in caves. Olunaku olumu Saulo n'ayingira mu mpuku nga Dawudi mwali yekwese buziba. One day, Saul entered into a cave where David was hidden. Saulo mu kifo ky'okulaba Dawudi teyamulaba Katonda yamukweka. Saulo ne yeebaka n'ejjerye mu mpuku y'emu Dawudi mwe yeekwese gwe banoonya. God hid David in that same cave where Saul had slept with his soldiers. Kati ekyo kyonna ekyo n'akinootinga n'akijjukira. And then he also noted down that he could remember it. Olunaku olumu ejje ly'Abafirisuuti lyamukwata ne limutwala mu maaso ga kabaka waabwe. One day the Philistines army caught him and took him before their king. Ng'ajjudde okutya. When he was full of fear. N'ageregeza endusu. He started spitting out saliva. Ng'atidde. When he's afraid. Kabaka n'atuuka n'alagira ejje okumujja mu maaso ge. Then the king ordered the army to take him away from his face. Natebwa. And he was released. Eyuzo nabijukira. He could remember all that. Nentale ndala zoinzo ogendo ngo tunulira abalabe be ziyajja wangula. And all the other battles that you will consider that he came on winning. Kati mwebyo byonna. In all this. Obutalandaga nnyo. Kimuwa ekifaananyi Katonda engeri gy'amulabamu. All this gives him a clear picture of how he considers God. Alaba Katonda we ng'olwazi. He sees his God as a rock. Mu ngero 18.
In Proverbs chapter 8. Olunyiririrwe kumi. Proverbs chapter 18 verse 10, it says. Nti omutuukirivu katu tulusome. Let us read it. Somo olunyiriri nga tujuliza kululi ngero 18 olunyiriri kumi. Proverbs 18 verse 10. Ligamba nti linnya lyo Mukama kigo ky'amaanyi omutuukirivu mwaddukira omwo n'afuna emirembe. It says the name of the Lord is a strong tower. The righteous runs into it and is safe. Erinnya lya Mukama kigo ky'amaanyi. The name of the Lord is a strong tower. Omutuukirivu mwaddukira n'afuna emirembe. The righteous runs into it and is safe. Ekyo kye kifaananyi Dawudi ky'alaba. That is the image that David could see. Okusinziira ku Katonda engeri gy'amuwonyamu entalo zonna z'azaayitamu. According to how God had fought all his battles. Agenda maaso era n'ayongera okuwa ekifaananyi engeri gye yalabangamu Katonda we. He continues to show us a picture of how he considered his God. Era kigo kyange era omulokozi wange. And he is my fortress and my savior. Yamulabanga ekigo ekigo abeera bugwe nga bwe mulaba ekikomera kino. He considers him as a fortress. A fortress is like a wall. Kiteekebwawo lwa security bukuumi. It is put there for security. Abateekawo ekikomera baba beteekako obukuumi. Those who put the fence are protecting themselves. Kati ye ayogera ebigambo bibiri wano. Now he is speaking two words here. Ekifaananyi mwalabira Katonda we. The image how he considers his God. Okusinziira ku ntalo z'azaayitamu. According to the battles he has been through. Okusinziira ku bizibu bye Katonda by'azaamuyisaamu. According to the problems that God has made him go through. Alaba Katonda ng'ekigo kye ekyamaanyi obukuumi bw'alina Katonda yamwetoolooza okubeerawo okwe. He considers God as his strong tower just because of the protection he has. Ekirala alabanga Katonda mulokozi. And he considers God as a savior. Mulokozi we. His savior. Muwonya. A healer. Muyambi we. His helper. Kati amazima genyini singa Katonda atubeera. Now, truthfully, if God gives us the grace, n'atujirayo k'abantu basatu mu kibiina, and gets only three people from the congregation, emitima gye ebirowoozo bye balina Katonda n'abiteeka ku lutimbe luli, and God decides to cast their thoughts on that oyinza okwewunya omu endaba gy'alabamu Katonda. You might wonder how everyone considers God. Buli omu wano olina ekifaananyi ky'olabamu Katonda wo. Everyone here, you have an image of your God. Abalala balaba Katonda nga yabeerabira. Some consider God as someone who forgot them. Balala bamulaba nga muzibe talaba. Others consider him as a blind man. Balala bamulaba nga atafaayo tabafaako. Others consider him as someone who cares less. Balaba nga okusenga Katonda oba weereetera bizibu. Others think that when you come closer to God, you are getting yourself problems. Buli muntu mu mbeera gy'alimu. Everyone in his or her own situation. Asobola okubuulira Katonda kya ekifaananyi mwamulabira. Can tell you what image he or she has of God. Nimbi. Am I lying? Totuukanga kwa kaseera n'ofuna ekibuzo n'ogamba naye lwaki nze ddala Mukama. Haven't you ever gotten a time when you're asking yourself, why me, Lord? Why me? Tofunangako akaseera muli mugwe mu mutima gw'omunda n'ofuna oluyombo ku Katonda. Haven't you ever reached a moment when you have a disagreement between you and God? Kati abasajja bano ekyabayambanga embeera baazituukangamu ze tuyitamu. What helped these men? They could go through the situations that we go through. Mujjukira Joshua. Do you remember Joshua? Bwe yalwana entalo ne webaalayo olutalo lumu olwamulemera olwamukaluubirira. When he fought battles and one day he reached a battle that he failed. Yakola atya? What did he do? Yazzaayo ebirowoozo bye emabega ku ntalo zonna Mukama z'azaamulwanira. He went back in his thoughts to think of those battles that God had helped him win. Z'azaamulwanira ng'aziwangula. The battles that God had helped him win. Kati n'ekizimba okukkiriza mu ye. And this brought faith in him. N'agamba Katonda yajja mpanguzisa
kabaka guni nempangula ne kabaka nabamenya namanyo bwa kabaka bwe yajja wangula ne naddamu amanyi nagama nona ndi mu maso naye Katonda yomu agenda mumpanguzisa. Then he got encouraged and he was like, the God who helped me win King Who and King Who will help me win this king standing before me. Buli loteeka amaaso ku kizibu ky'ekiseera kita. Whenever you consider the problem that is in that moment, it kills. Chita obwesige bw'olina mu Katonda. It kills the trust you have in God. Buli lw'ojjukira Katonda gy'akuggye. Whenever you remember the far God has brought you, kizimba okukkiriza mu ggwe. It builds faith in you. Ate jjukira nti bw'obanga obwesige tokyalina bwesige mu Katonda kiba kizibu okuba n'omutima ogwebaza. And remember, when you don't have faith in God, you are not able to thank God. Era Sitaani akola kinene nnyo okulaba nti akuleetera okubuusabuusa Katonda. And that is the devil's role of causing you to at least doubt God. Kati bw'otandika okubuusabuusa Katonda oba tokyafuna namaanyi gagenda kunoonya Mukama. When you start doubting God, you won't get the energy to go and seek God. You lose your trust in Him. You no longer have trust in Him. Which causes you to start seeking for help from other sources. For a person to be able to win challenges in his or her life, atekeddwa bulijjo okujjukiranga ebyafaayo by'emabega, that person should be in position to remember the history of where the God has brought him from. Abaluganda nga bazizzaako akatambi emabega. Brethren, if you decide to go back a little, ffenna tulina ebyafaayo bya njawulo. We all have different history. Naye waliwo ebimu. But there are some of them that you can remember. Nogana yao season yeyo jiitamu yali Mukama. And you are like, that season it was God to help me out. Nga yali Katonda. When it was God himself. Luogendo chitegera nti choli lero Katonda yeja chikutuusaako deno olw'omutima ogw'okwebaza gujja kutandika okumeruka mugwe. That is when you get to know that what I am today, it was because of God, and then you start giving thanks to God. Gwe wali otuddeko wansi novaluinga akaseera mama wo ke yabeera ng'akwetise myezi omwenda. Have you ever gotten some time to sit down and ponder about that period when your mother had carried you 9 months? Wali okifumiintiriza abaana bameka abafa mu kiseera ekyo eky'emyezi omunda nga bakyali mu mbuto za mama waabwe. Have you ever imagined how many children die in those months when they are still in their mother's wombs? Okimanyi nti singa naawe oddayo n'obuuza maama wo, oyinza omu okubeera omu ng'akubalira n'enfunda gye olubuto lwe lwamuluma ne lwagala okuvaamu nga ziwera n'okwera Katonda n'akutaasa butaasa. And if you happen to get some time and you go back to ask your mother, you may find out that you're one of them that tried to go out and at least God just spared you. Nawulirako story. I've ever heard of a story. Omusawo yali azaalisa omukyala. A doctor or a midwife was helping a wife to give labor. Yalina doctor. Kati mu kujjayo omwana akozesa ekyuma ebyuma n'asika bwe yasika akakono ne kakunyuukako. When he was pulling out the child, he used some machine, and as he was pulling, the arm broke off. Kati akana ne bakaleta ku nsinga akakono kakoze eki akamubaka ku mu butonde nga bamutonda n'emikono ebiri mu butanwa omusawo akakono akamu kakoze eki mu kumuzaalisa kakunyuse. Now they brought up this child. They gave birth to this child with only one arm, yet he or she was supposed to be born with two arms. Do you know the accident they usually incur when they are giving birth, those razor blades that cut? But as for you, you got through that process and now you can walk by yourself. Nga takyatambula nga yalemala lw'olitegeera nti amagulu gano okubanga ebinywa bisobola okwegolola nga bwe byegolola n'emikono kikulu.
The day you'll find someone who used to walk and he or she no longer walks, you'll get to know the advantage of these legs. So, Dawidi kyagamba nti Katonda yatukola mu ngeri ensukrumu, tuli ba kitalo mu maaso ga Katonda, yali mutuufu. Therefore, for David saying that we are so special before God, he was right. Yatumalirako amagezi mu butonde, mu kututonda. He put all his knowledge on creating us. Kye yatukola kumala gejjako. He didn't just work out just to give up on us. Kati omuntu ono bw'amanya nti Katonda mulokozi we. Now, if a person gets to know that God is his savior, ye muwonya we. He is his healer. Yamuwonya mu bizibu. He heals him in problems. Kitegeeza omuntu ono atuuse ku ddaala erissa mu Katonda ekitiibwa. It implies that this person has reached an extent of glorifying or respecting God. Katonda wange lwe lwazi lwange omumwe nekweka. He continues to say that God is my rock, in him I trust. I want you to get to know what could trigger the hearts of those people to give thanks. Asoka kusigira kifaananyi kya Katonda we. He could first paint a picture of his God, ng'asinziira ku bikolwa byamukolera, depending on what God does for him or her. Naye gwe bakuyita n'okuwa obujulizi. But as for you, they call you even to testify. N'obulwa obujulizi. You even end up not testifying. Lwaki? Why? Kubanga ffe twazimbibwa ku musingi nti omala kufuna motoka, kuzimba nyumba, olwo bwe bujulizi. Just because we are built on a foundation that you have to first build a house to get a car, then that is what they call testimony. Naye nga n'okubeera n'amaaso ng'olaba tegazibye, ekyo nakyo bujulizi bulamu. But even mere having eyes when they are looking well and they are not blind, it is a testimony itself. Nalabako kumuchala, eyali alaba obulungi, yakera ncha ekifune kimugwa ku maaso, amaaso ne gaziba. So mu banji. I've ever seen of a lady who could see well but woke up one day when she can no longer see. Bamwaka fananyi, wazalibwa olaba, otukuza olaba, ekisero lunaku lumu ne lutuuka, ekifune kikugwa ku maaso, n'oziba. Just imagine you are born well, when you can see well, you have grown up seeing well, but you wake up one day when you're blind. Naye okera kati olaba bulungi. You wake up when you're looking well. Ekyo toyinza kujjukira nti kya kitalo nnyo ky'oyinza okwebaliza Katonda. You can't even remember that that is something so special to thank God. Tutunuulira ku byetaago bino bya mubiri bya lunaku, obulamu ne tuweerabira nti bwe bukulu. We usually consider the daily tangibles and we forget that life is vital. Ekirala, ebigambo bino bitulaga abantu bano enkolagana yaabwe nabo ne Katonda. These words that we read in the Bible show us their relationship with God. Bw'owuliranga agamba nti mulokozi wange. When you hear him say that God is my savior, kitegeeza nti yakitegeera nti buli lwaba n'ekizibu gy'addukira. It implies that he got to know that whenever he has a problem, that's where he runs to. Now for us, you know what we do? Guno? We of this generation. When, when we get problems, we usually run to people, and after they disappoint us, after they disappoint us, n'olyoko jjukira Katonda. Then after you see that you are at the end, you don't have anyone to call, that is when you remember God. Ate Katonda naye ogendayo ng'omuwabya enkola gy'oyagala ayitemu okukolera. And when you go to God, you even have your way, the way you want him to work for you. Ha, Mukama kwata kugundi, mujjukize. That God. Mulumirize omutima gwe, teeka erinnya lyange ku mutima gwe. Use that person. You make him to have no peace. Make him remember my name. Mubuzo tuloti yiba kamukama mkwateko. Echinateko chikola. Don't let him sleep. He shouldn't sleep. He has to do this for me. Katonda nagamba. Obo yogwala bamu obwesige. Yevuloko ziwe jevunavaru. Wachite yetu ukira. And then God is like, if he or she considered that person as his savior, why doesn't he go there himself? Now let me ask if you're the one. When someone needs help, and he knows you have the ability to help him,
And then you come to him. N'omugamba. You tell him. Ngambira ku mukyala wo. Please tell your wife. Ampeyo kubuyambi. To at least help me. Nenga ne mukyala wo akimanyi nti naye adipendinga ku gwe gwatuma. Yet even your wife knows that she depends on you, who that person is sending. Ati olowooza oli anaagenda okujja okungamba nga wasoose wange nkiwulira ntya? Now, if that person goes to tell me, yet you came to me first, what will I feel? I will ask myself, why did he have to go through that person and not meet me personally? Kitegeere. Soka Katonda. Ebyo byonna bambi, sibanenya fena bwebulamu mwe tuyitatu, tukula bukuzi. All that I'm talking about, I'm not blaming you. It is our usual life, all of us. We are all growing. Just because you have not yet gotten to know God. And it is one of the lessons I'm failing in, trusting God. N'ebino byenkuyigiriza nkulagwa Dawudi we yali atuuse mu kwesiga Katonda. But what I'm teaching you, I'm trying to show you the extent of which David had reached in trusting God. Dawudi yakimanya nti Katonda obulokozi bwe gye buva, obuyambi bwe gye buva. David knew that it is from God where he gets his hope and where he is saved. Teri walala wasubira kuva buyambi. He doesn't expect any help from anywhere. Era Dawudi ye muntu gotajja kusanga ng'ayinayo obuyambi bwe yafunanga okuva ebweru. And it is David that you will find that he never got any help from outside. Ye ngabo yange era amaanyi gange bwe bulokozi bwange era ekiddukiro kyange. He is my shield and the horn of my salvation, my high tower and my refuge. Ngabo eyogerwako muwano mu Bible mu Efeso mukaka nga okukiriza. The shield is spoken of in Ephesians chapter 6 as faith. Engabo ezikiza obusaale bw'omubi. The shield prevents the arrows from the devil. Omulabi bwe yakanyuganga akasaale. Whenever the enemy could throw an arrow, olina atekayo engabo ne kakuboko. Someone could put the shield and it hits there. Nikata sobola kukutuukako. And then that arrow won't reach you. Kati Dawudi alabanga Katonda amulabira mu kifaananyi ky'okubanga alinga engabo. Kubanga obusaale bw'omubi tebusobola mutuukako kubanga busangawo okubeerawo kwa Mukama. Now, David considers God as his shield because the arrows of the enemy can't reach him because they find the shield, the hand of God. I don't know the image you get on how David had understood God. That is the person you find walking fearlessly. Just because he got to know that when he is in the presence of God, there is no arrow of the enemy that can reach him. Because he considers God as a shield that his presence puts away the arrows. God is a protector, a guard. That is the image of how he considered God. And that is the respect he will give him. But as for us, we are full of fear. One day I went to Mbale. We drove to a certain mountain, I can't recall the name. In the village. Kati amayumba gawe bagazimba nga getorodde mwanyi nalina okusulayo. Now their houses are built surrounded by coffee stems. Service ewedde obudde buzibye. After the service, we went into the night. Tulidde ekyeggulo ku ssaawa emu. Emu ey'omukyera mugimanyi enzikiza beetandise okwata. We ate our supper at 7. Bwali budde bwa nkuba. And it was during the rainy season. Kati kusawa bili n'ekitundu enzikize kutte zigizigi.
And at 8:30, it was too dark. Bantwa ala jengendo kusula. They took me where I had to sleep. Tugenda tuita mumwani. We were going through coffee trees in that great darkness. Kati bampisa kunyumba ngamalaro gali kurubalaza. Now we went via a house when the graveyard is there on the compound. Kati omumwari bantegeke dokusula. That is where they had prepared me to sleep. Atena ina kusula momu. And I had to sleep alone. Jukira nalabia malaro. Atenze nakula ma twakula tumanyi nti buli wola ba malaro wabeerawo omusezi. Remember, I had seen the graveyard, and we grew up knowing that whenever you see those graveyards, there is a musezi. A night dancer. A night dancer. Musezi. Gwe kasitola ba kumalaru muziki za ngomanya wabera wochi. Musezi. Atechira. Nakula nga mpulira nga bagamba nti abagisi bali abantu simanje ekyavu eyenjogera waliwo yagiwulirako. Whenever you see graveyards, you get to know there is a night dancer. And I grew up hearing people say that the Bagishu eat people. I don't know where they got it from. Nebangamba wegali resura bulungi. Now they told me you can lock your door, have a good night. Jukira ndi mu bantu tusibamanyi. Remember, I'm in people who I don't know. Tusuze mu mwanyi wakati. We are sleeping in the middle of the amalaro gali ku lubalaza. The graveyards are in the compound. Nenzigalawo. I locked the door. Bagambye neba kotulo. I didn't sleep. Sazikiza tala. I didn't put off the lights. Nasula ntudde. Nali wa kusula ye naku biri. I spent the night seated. I had to stay there 2 days. Enkera nentegeke njiri ya samoni nya ezena kwe biri. But in the morning, I prepared the word for 4 sermons. Wango lugendo lwali luwanvu. Because the journey was too long. Nenjibulira mu sermon yemu. I preached the 4 sermons in 1 sermon. Oli munange bwe yajja. When my other friend came. Nemugamba tugende sisula. I told him, let us go, I'm not sleeping here. Nga ndi mulokole pastor twali tulina wano twa nasimbuka wano. When I'm born again and I'm a pastor, we had just gotten from this place. Nga chechi ndetera. What had brought me this? Kutia. Fear. Why? Why? Nali sirina ba kutegeera kutuuka ku ddaala Dawudi lye yali atuuseeko kutegeera nti Katonda okubeerawo kukwetooloola ebeera nga bwezikiza obusaale bw'omubi tewali kikutuukako. I had not gotten to know, the father David had gotten to know God, that God's presence shelters you and no problem can meet you. Eno nakati gendi eno. And even where I am now, zokusula ngebweru teriyo security light. For me to sleep without a security light outside. Buli lwenzibiri abwenti ndaba abobukalabanda simanyi oba babeerayo bati babeerayo okutya kuzibu nnyo. Whenever I sleep, I feel like there are ghosts around me. I don't know if they are there or not, but fear is too bad. No, itomusayi gwa Yesu no gwe yikwako bidomola ne bidomola netoroza mugeti obudomola netomuloze kitando omusayi netoroza compound omusayi kutia. You call upon the blood of Jesus, you pour many jerrycans on yourself, and you just pour around the whole house the blood of Jesus just because you're full of fear. Naye ono ekifaananyi mwalabira Katonda, n'enkolagana gy'alina ne Katonda, n'ekigera w'atuuse mu kutegeera Katonda, alaba nga Katonda ngabo. But David's image of how he considers God, he sees him as a shield that prevents all the arrows of the enemy. Mubizibu Katonda buli Daudi buli watuuka mubizibu alina mukwano gwe ye Katonda ye mulokozi we taddukira walala. Whenever David could encounter problems, he could run to God as his friend. Ata mumanyi lwazi. And he knows him as a rock. Mwodukira ne wekweka nobera mulembe teri kisobola kwa salwazo olwo ne kikujjayo. Where you run and hide in, there is nothing that can break that rock to get you out. Bible chevude gamba chidukiro kyange. That is why the Bible considers him as my Katiye Daudi. My refugee.
Wano wa yogerera bino no byebigambe biddirira ebisembayo mu bulamu bwa Dawudi. These are the words that are next to the last words of David. Kitulage ekigerawo eri atuuse mu kutegeera Katonda n'enkolagana ne Katonda. It shows us the level of where he had mounted on his relationship with God. Ki Katonda kyali gyoli? What is God to you? Katonda gyoli. God to you, how do you consider him? Owuliranga muli linya kiri oyinza okumuwa. What name can you give to him? Kubanga amannya gonna ge batumye Katonda. Because all the names they have given to God, byabanga kifaananyi omuntu mwamulabira. They could be the image of how a person considers him. One day, as Hagar was running with his son, they were going through the desert. They reached when their water had dried up. He laid the child down just because he was filled with thirst. She couldn't get where to get water. Because she was grown up in a Christian home. She got to know the God of Abraham. She knelt down and prayed. God told her that look where your child is laying, that is where the well is. On opening her eyes, she looked where the child was laying and the well was there. And she was like, you are a God who really sees. But do you know that we at times ask, are you seeing God? When you're implying that if God was seeing what you're going through, he wouldn't have left you to go through it. No way, my dear. Our forefathers told us that God sees. What level have you mounted to in getting to know God? Because the level of how you know God is what you will consider him. The other day, Abraham, when he was told to sacrifice his only son, he went to sacrifice him. As he was about to cut the boy, to sacrifice him, the voice told him that stop it, I have gotten to know that you fear me. Look, there is a ram. You can offer that. He got a ram from the bush and he sacrificed it to God. Ever since he said, Katonda gwe mugabirizi wange. God, you're my provider. Kati emirundi mingi Katonda tumutegerera kubikolwa byakola jetuli. Now, most times we get to know God on the ways or the things he does for us. Naye olw'empisa ey'okwerabira. But just because we are too forgetful, ebirowoozo byaffe tubiteeka kubikolwa. Kyaleero kizibu kyaleero lunaku lwaleero. We focus our minds on the today problem. Njagala kuwa magezi. I want to advise you. Gendo zeyoko olutambi emabega mu bulamu bwo. Go and ponder about your history. Kubanga Bible egana kumanya ng'okyali mu luto lwa maama wo. Because the Bible says that I knew you even before you were from your mother's womb. Okimanyi nti mulimu abaana abamu okuzaalibwa nga kyali kya magero. Do you know that there are some children that their birth was a miracle? Mama wo yakufuna akyali mu somero. Your mother got you when she was still at school. Yatya nnyo n'agezaako okujjamu. She was so afraid and she tried to abort you. Naye tekyasoboka. But it was not possible. Kubanga Katonda yali akumanyi. Because God knew you. Bangi. Many.
Kubanga abana aba bafuna mbuto mu bafunire mbuto mu bisere byokusoma batya nnyo olwa bazadde abafirika obukambwe bwabwe. Because those children who get impregnated while still at school, they usually fear just because of their African parents. Naye Katonda ye yakukuuma. But it was God who protected you. Haven't you heard of the children they give birth to and they throw them to toilets? You were so ill. When you were still young, yet your mother was so deployed in low honor. But God used her. And some of us, we have been through different people's arms until now. For me, I counted the homes I have been through up to now when there are 22 homes. Katonda na kutereka ko wano. God keeps you here. Oyo na ko wa. That one gets tired. Na kuongera yo na kutereke wo mulala. He puts you somewhere else. You get tired. He keeps you somewhere. That is why all the children they bring to my home. I do everything possible to give them a good life. Because I got to know that it is God who has kept them there. Sirina n'olunaku n'olumu teri mwana ajja wange avaawo nga tayagala kwetuuma linnya lyange. I don't have any child who goes away from my home when he or she doesn't want to get my name. Mbagalanga abana bange. I love them as my own. Mbalabiriranga abana bange. I look after them as my Mbafuako. Own. I take care of them. Mbabulirira. I advise them. Kubanga nakitegeera munzi. Because I got to know inside of me. Process Katonda mwe yajjanga mpisa. According to the process of where God has taken me through. Naye vanyuma n'entuuka nange n'etengerera. After I happened to stand on my own. Mu butuufu musananga naze n'entuula butuuzi kubala processes olugendo olujempise ne wentuuse. Nina bingi ebyokwebaliza Katonda. Really, as Musana, if I happen to go back and sit and think of where I have been through, I have much to thank God for. Emirundi emeka gy'oyise ku lugwanyu ng'obadde olaba ekizibu ekyo kibakutuukako obadde ofudde. How many times have you escaped narrowly just imagining that if that had gotten to me I would be dead? Kama n'akukwakkula bukwakkuzi. And then God just merely picks you up. Era tetulina nsonga ya kwebaliza Mukama. Really, don't we have a reason to thank God? Mulowooza lwaki mbajjukiza ebyo? Why do you think I'm reminding you of this? Kubanga manyi boba toyina nsonga kosinzira kwebaza muntu. Because if you don't have a reason of why you thank someone, kiba kizibu okwebaza. It is so difficult to thank. Osoka kufuna nsonga n'ogiraba nga nkulu. You first get a reason and you consider it as vital. Katonda kye yakukolera. And you consider that act that God did for you. Mukimanyi nti bye tulina leero byowulira nga gwe tebikumala. Waliwo abakwegomba okutuuka ku seryo lyoliko. Do you know that what you think is not enough for you? There are people who are admiring to reach Iranga where you are, wawe. And they consider you as their wealth person. And when they see you, they are like, I wish I'm like that one, I'm finished. But for you, you're not contented. You see like as if God has not done anything in you. So I realize that these people, that the level they got to know God, Bruce, Katonda yabebi kulirango kusinzira mwezi byo baze bayitamu. At times God could show himself to them in the ways they had to go through. Nawe inabyo isemu. You also have where you have been through. Nete bikusanyizawo. But they have not killed you. Neche kizibu kyolimu. And even that problem you are experiencing now, you are living just because of God's grace. Because there are those people with ability. It won them. Really? I wonder. In the team that I lead of DDM, I got 7 teachers who got sick with their families.
Ngabonaba ruadde COVID. They all were infected with COVID-19. Neye, nzene wunya. But I wonder. Omu yangamba treatment diakose sa, yari mtuare satne chitunu. One told me that he used the treatment of 35,000 shillings. Bangamba, chebakoranga, banyu angenimu, no kweyo, kwenyokeza, ebido. And others told me they could take lemon and they could steam themselves. Katolaba katonda. Do you see called God? Katonda waba gaga ye, katonda waba. The God of the rich is the God of the poor, amen. Aboba, katonda yabalo korere yo. God saved them from there. Naye chinakuwaza. But what is sad? Katonda ye unyisi. God is so wonderful. Ne unyo msajyo yalina milio isenta asoboro kubanga wese. Na ulira milio ni binanga asasudeko babi satu, vaya asasura kwa chikumi. I had. Oyo nata wana kumutitimbe kwa sente kuyalina ye oyo ye katonda. I heard of a man who had too much money, but he remained with a debt of 400, yet he didn't get healed. That is God. Katonda kolera bora babali obulungi nawe woli kisache kyekikukolera okusobwa okuba omulamu. The God that you see working for those people you consider to be well off is the God who sustains you by his grace. Twe empise yokusima Katonda. So let us teach ourselves the habit of thanking God. Be weyigirize empise yokuwandiika Katonda byakukoledde ne byakuyisiza mu ntalo zakuwangulidde. Teach yourself that habit of noting down the battles that God has conquered for you. Bo wulirango mutima gonga gutandise okunafu okudirira mu kukiriza. Otandise obwesiga okubujja mu Katonda. Dayo some ebyo bijja kuzimba okukiriza kwo. When you feel like you're trying to get discouraged and your faith is slowing down, you just go back and read that and it will lighten up your faith more. Ntandise bwe ntyo leero. That is how I've started today. Nchagenda maso nesula yemu. I'm still going on with the same chapter. Ngenda kulaga ebizibu Daudi byalimu. I want to show you the problems that David encountered. Nete chamugana. But it didn't stop him. Kusigalanga yebaza Katonda. To continue thanking God. Lwaki? Why? Yabusa amaso ebizibu. He ignored the problems. Nalabanga Katonda afayo. And he considered God as a caring God. Busa amaso ebizibu. Ignore all your problems. Tunulira Katonda ngafayo. Focus on God as a caring God. Sima. Appreciate. Ebyo byakutuusizaako. What he has taken you through so far. Kiriza. Accept. Nti akyalina entegeka ennungi mu bulamu bwo. That he still has great plans for your life. Kanyanize muganda wange ajje akatundu kana kasigadde atutwale mu maaso. Let me welcome. N'abalina ebibuuzo ku online nabo ndowooza babifowardinze dda. Let me welcome our brother to come and take us forth, and even those of you with questions online, you've already forwarded them. Amina, tukubireko Musumba Alex Musana Mungalo. Musumba. Twagala okwebaza olw'okutujjukiza ennono eyo enkulu bw'etyo. Era webale nnyo webalire ddala ab'emikwano mu kaseera kano abali ku online tuba tutuuse nammwe ebibuuzo byammwe ate naffe abali wano bw'oba ng'olinayo ekibuuzo naawe weetegeke tugenda kufuna wano omuzindaalo gubeere nga gutambula ojja kuwanika mukono gwo so nga bweteteekateeka okuba nga tubuuza ebibuuzo byaffe wamu nga n'aba online we babiweereza njagala tubeere nga tuwaayo mu nyumba ya Mukama. Naffe abali ku online, abali kuwuliriza ku WhatsApp, abali ku Facebook, YouTube wamu ne Zoom, tugenda kubanga tuwerayo wamu. Wamu naffe abali wano tugenda funa omuntu agenda okubanga aleeta ekibbo ate tuweeyo. So, ennamba zaffe ze tukozesa okubanga tuwaayo abali ku mikutu egy'enjawulo wamu ne radio, Inaman FM. Kye njagala okubabuulira ab'emikwano abali ku mawanga nammwe ng'olumu oba weetaaga okufuna pulogulaamu zaffe naye ng'oyitira ku radio olumu waliwo w'oyinza otuuka nga tekwata naye njagala okuzigirira app kuba radio yaffe eri ku intaneeti
eriku internet. So genda ngawo downloadinga WhatsApp neku radio ya fosolo downloadinga app yayo noberango juuliriza bulungi mukama yebazibwe. So ogenda ku Google Play Store wayo utekamu Inaman Radio Uganda no downloadinga app yayo wona obero li munsi yonna obero sobolo tuuliriza ate twala MBs ntono. Kati namu abagalo tugoberera olumu okola oteka ko butesi app simu yo nojizikiza noteka musawo noteka earphones zo onawo oli nobango otuuliriza mu ngeri ennyangu ennyo sonjagala okubanga kuzigirira app eyo oberenga nawo jefunira ebere mu kuz app zoina oina mu TikTok oina mu China ine Inaman Radio na yebere mu app zolina. Namba zaffe ze tukozesa okuwaayo 0706 540 102 0706 540 102 0754 ne MTN 0758 0785 0785 0758 0785 so zizi namba zetu ba tukozesa okubanga tuwaayo kama abawo omukisa. So njagala kwaniriza bibuuzo byammwe abali wano omusumba waali tubere nga tumubuuza waliyo omuntu yenna osobola okuwanika omukono gwo ekiko ekyekusa kukwebaza. Oyinza okuba oyina otategedde, oyinza okuba oyina kyobuuza, osobola okujja wano, ojja kujja wano tusobole okulaba bulungi obere nga obuuza ekibuuzo kyo. So katwanirize omukyalo oyo abere nga ajja kuwaayo, ali mu kujja kuwaayo buwi. So wanamma abali wano tusobola okujja ne tuwaayo, wabaayo omuntu yenna nga ekibuuzo kyo kisobola okubanga kiweekayo. Nga nange musumba nja kubuuza, abedda tulaba Kaini mu kuwaayo yajja n'ebitali bya sava naye yaleeta bya nnimiro, ate ye Abeli n'aleeta endiga n'abaana b'endiga ababereberye abesava. Kati musumba okay, kati soke tuulize maama deni nange ndyoke yakubanga nkuwe kyange kama rwanga simwe mina mina. Ekikaguzo kyange kikaguza nti omwoyo alukwera tujuma tuta omwoyo alukwera. Bayibuli egambire ngu alijuma omwoyo alukwera taliganyira. Ekyo kimu. Ekyakabiri, habwaki Yesu tumweta omwana wa ruha, omwana w'omuntu kandi ali mwana wa Ruhanga. Nibyo bibiri ebyo. Amina. Tuyanziza mami. Mukama asiimwe. Amina. Kyempuliddemu ekisembyeyo ndowooza. Ekisoose abadde abuuza nti omwoyo omutukuvu tumuvuma tutya? Kubanga bawogera ne bagamba nti bw'ovuma omwoyo omutukuvu tolisonyiyibwa. Ekyokubiri ekigamba lwaki Yesu tumuyita omwana w'omuntu ate nga mwana wa Katonda. Amina. Buli lw'onyoma emirimu gy'omwoyo omutukuvu oba omuvodde. Buli lw'onyooma emirimu egy'omwoyo omutukuvu oba omuvodde. Kigambo kuvvoola kitegeezeera kuvuma. Kwegamba gwe omwoyo n'aba nga yakoze ate gwe n'ogamba muntu kirala kyekikoze. Noba n'ogamba mizimu oba ki n'okwe n'ekirala okunyooma omwoyo omutukuvu. Nodda mu kwemulugunya nga bwe tubadde tusomesa. Tandika oluyombo mu mutima gwo, Katonda tokyafaayo kale nga bw'omanyi n'owulira nga Katonda omulaba nga tokyakkiriza by'akola, olaba akubonyabonya nga omuntu bw'aba alina okwemulugunya kuba munda mu ye mubeeramu oluyombo, ate mu luyombo mubeeramu era okuvuma. Embeera eyo naye tetujja direct n'ogamba omwoyo omutukuvu oli musirwa.
Bera mweri ye yomutima okwe murugunya utasima oruyombo olubera munda mutima then no kunyoma omoyo mutukuvu byaba akoze amina then nabuza lwaki Yesu ayitibwa omwana w'omuntu atenga mwana wa Katonda yazalibwa omusajja yakulira makagachi manya yazalibwa omukyala kimuyise omwana w'omuntu kubanga yazalibwa ki omukyala ng'abaana abalala bonna bwe bakola ki eyo ye paati eyisa Yesu omwana w'omuntu kubanga yazalibwa mukyala ng'abantu abalala bwe bazalibwa mu process yemu naye Yesu gye yakola ki ye paati gye bayita Yesu emuyise omwana w'omuntu kubanga yayambala omubiri gw'omuntu okuyita mu kuzalibwa kw'omukyala amina era amina Natumbwe Justin ekibuuzo kyo kusaba kwo tujja kuteekayo abadde agamba nti asaba waliwo okubatiza okugenda okubaawo ni asaba nti bakwongezeeyo ko mu January ndowooza naye ajaba akomyewo okuva ebweru jjakifowadinga mu administration tujjaba tudda nga tubabuulira naye byonna tujjaba nga twongera okubicommunicatinga waliwo omwami omulala ayina ekibuuzo Mukama yebazibwe musumba amina nina ekibuuzo kiva mu First Samuel chapter 28 kyali kyogera ku mukyala eyali witch doctor eyayita omwoyo gwa Samuel okuvaayo kati nsaba banyonnyoleko kolo olunyiriri twagambye tubuulize mweriya yakwebaza nze njagala bambuuziza mweriya yakwebaza kati ebyo ebibuuzo ebirala ojja mu ofiisi katulina obudde n'obikkula essuula gy'ogamba ne tugisoma ne tukunyonnyola owulidde se ofiisi we ziri awo kati bwe tufuluma bwe tuti funa ofiisi emu abasumba mwebali oyinza okusangayo nze oba omulala ajja kuyamba ono ayina ekibuuzo Mukasa Monica n'agamba nti musumba nze bwe nsalawo okwebaza kwange ne nkukwata ne nkuwa omuntu ali mu bwetaavu ne sitakuleeta ku chaachi omanyi Katonda yalekera eddembe omuntu okola nga bw'ayagadde bw'aba awulira naddala mu ndagaano eno empya tuluŋŋamizibwa omwoyo mutukuvu bw'aba akiwulira ng'omwoyo mutukuvu yamuluŋŋamya okukikola tewali akontana nakyo naye mu mpisa ey'ekkanisa ffe tuba tubasomesa kugoberera oda bayibuli gyewa okwebaza kujja mu nnyumba ya Mukama mu kifo w'osinziza so tekiggala gundi gwe gy'owulidde okusalawo okwo ffe tusigala tunyweza ensonga ya bayibuli nga tukubiriza abantu okuleeta okwebaza twebalize wamu baleete mu nnyumba yaani ya Mukama tubasabire omukisa kati ye bw'aba akiwulira nga muli aluŋŋamizibwa okukwata okwebaza kwe akuwa omuntu ayinza okuba n'ensonga alaba nga okusiima Mukama ate okwebaza bw'akuwa omuntu oyo mubaamu ne elementi endala ey'okusiima omuntu oyo olw'omulimu gwamukozeemu tewali akontana nakyo yesebo kibuuzo kyo ekyange kibuuza nti obulokole bwajja wano mu Uganda tebunaweza myaka 2 naye abantu abaafa nga obulokole tebunajja bo baabalirwawa naawe ojja kutusanga wali mu ofiisi ekyo nakyo kiwanvu muko kya doctrine n'ensomesa musumba nange ekibuuzo kyange kyabadde ekya Cain ne Abel bo tubalaba nga baakwata akyayinayo omulala Mukama yebaze musumba era amina nina ekibuuzo kyange biri ebintu bya mirundi ena tuyina first fruit ekimu ekiweebwayo Abeli ne Kayini byebabye wewaaliwo gondi scenarios ezaagwawo then waliwo kye tuyita offering ekiweebwayo yes ekiweebwayo then waliwo kye tuyita tithe
chimweche kumi. Then waliwo kye tuyita thanksgiving. Okwebaza. Then waliyo gift. N'ekirabo. Yes, so njagala okubanga babinjawulira muko. Gift kiriwa. Ekiweebwayo ekyobuwa. Anti kye kiri kye kiweebwayo kye wagambye. Offering. Okay. Kati ate ekirabo kye kiriwa. Waliwo ndowooza ki era akyogedde kirabo. Nze kyemmanyi kale olumu nnyinza okukwata musumba ekirabo n'enkuwaayo. Ekirabo kiba kirabo aba akiwadde yasinze. Waliwo saying egamba nti muleete ebirabo byammwe. Bino byonna egy'emitendera gyonna amannya g'omenye. Byonna kuba kuwaayo kwatumibwa nga kukolebwa mu mikolo egy'enjawulo naye kyonna kigwa mu kategori yakola ki yakuwaayo ate byonna bwe tuba tuyita eri olulimi okusinga lwali mu ddiini eri gye twakozesanga ekigambo muleete ki ebirabo eno tukozesa ekigambo muleete ebiweebwayo naye kubanga byonna biba byakola ki byakuwaayo naye nga byawali yawulibwa sinzira ku mitendere egy'enjawulo nga abaatusooka bwe baabyawula kati kiki ky'obadde obuuzaawo then nsaba okunyonyamu type mpulira abantu bagamba nti wembanga nina 1M then that 1M nzija kwoyiza eti 10,000 n'empaayo kati nze ekimbonyabonya that nti wembanga nawaayo obulamu bwange eri Katonda I accept that everything of mine belongs to God. So ate n'osinka n'omuntu omulala ng'agamba nedda siwe ekitowe kiri kati ate nga nze I desire to know more so tithe. Kakati tithe naawe byawule gw'oli gwe bw'oba weewaayo eri Katonda oli gwe likiweebwayo eri Mukama papasire oba oli muweereza simanyi oba just kwewaayo okumukkiriza nga Mukama wo simanyi ngeri ki gye weewaayo naye kino ekiweebwayo kigamba Bayibuli egamba nga buli mukisa Mukama gwakuwa kubanga jjukira ate bino ekyo kirala kati bino bintu ebikwatibwako proper bintu byo byofuna emikisa gy'ofuna gwe weewadde eri Katonda oyagala Katonda oweereza Katonda Mukama saavisi agikola ki agisiima naye kati Bayibuli esomesa nti buli mukisa Mukama gwakuwa tolako yo Bayibuli yaguyita na musolo 10% lwaki gwaleetebwanga mu nnyumba ya Mukama nga waliwo kategori z'abantu Katonda baalabirira kati Katonda be yandirabiridde ekkanisa yebalabirira kubanga ye gavumenti yaani mwakolera bakabona abaleevi bannamwandu bamulekwa n'abanoonyi b'obubuddamu kategori z'abantu abo baali be bali entitled okulya ku kimu eky'ekkumi ky'ova olaba nti wano empisa eyaffe tusomesa abantu bakireete mu nnyumba ya Mukama mubeeme mmere kisobole okubeera nga kigabibwa kyenkanyi buli muntu aleme kufikka ali mu kategori y'abantu abo Bayibuli gyeyogerako kitegedde genda kati some churches they don't do that and tene tulaba here anti tukikola netuwaayo ekimu eky'ekkumi is it ignorance or what I can't call ignorance naye what my emphasis njiteeka ku Bayibuli kyegamba that's my duty kulaga Bayibuli kyekola kyegamba nkusomesa principles za Bayibuli kati siriwo kukebera balala that's not my responsibility ebali Katonda ali babuuza ebyabwe balina ensonga zaabwe era osobola obatuukira bayinza okuwa ensonga lwaki tebakikola naye ffe tukikola olw'okubanga tumanyi nti tukyalina obuweereza bwonna obutambula obukyali ku nsi bulina obwetaavu ate Katonda yakiraga lunywe nti bw'aba alina ekintu kyonna kye yeetaaga mukolo omulimu gwe abantu bennyini Katonda baakolamu omulimu be baleeta then obukulembeze obukulembera ekitundu ekyo ne bukozesa ebyo ebiba biweereddwayo olw'okukola omulimu ate saaviisi ezo ne zidda eri abantu
Kwango labi ekizimbe kino singate chiriwo ne mujja mu lunch hour. Ne tubateeka mu lujja akasana nga kaaka ne mutuula ku ntebe nga kaaka bwe kati owulira enjiri eyingira. Kyeyingira leedi eyo gy'olaba esasulirwa. Abaweereza nga bafe ba full time twe tulina obulamu tulina family we have futures. So Katonda yamanya nti abantu mwali mu kategori z'abantu abagenda okweyawula bajja okwawula bamweyawulire full nga weebali n'amanya nti waliyo n'abateesobola kategori z'abantu abateesobola nga badipendinga ku ye nabo tukyabalina mu mulembe guno kati buli muntu alina sources wajja obuyambi kati eri abalina obuyambi bwe babujja walala teyeetaaga kubadhalinga bantu naye ayo yesoosi Katonda gye yateekawo gye tukozesa gye tukyalaba singa Mukama alitukolerayo ekirala tulimanya nti eyagikoze eki agigadde singa tukeera enkya Bank of Uganda ba gavumenti ya Uganda nega nti ku musolo gwa Uganda ngenda bawangako 20% muddukanye obuweereza then abantu ate tuba tutawaanya baaki awo nange nnyingirirawo obuweereza kakati naye kati tulina kuyimirira mu Bayibuli tubaluŋŋamye ekituufu ekyokola ki Bayibuli nga bw'esomesa ku lw'obulungi Katonda kiteekawo ku lw'obulungi bwaffe kuba Katonda talya era ogenda okulaba nga emirimu egikolebwa gikomyawo service gye tuli amiina omuzindaalo guteekeko gukujeeko gwavuddeko amiina bannayina okubuuza ekibuuzo ekibuuzo kyenyinza okuba nga mbuuza nti ngeri ki gye nnyinza okuwaayo ekiwe okusiima eri Mukama okusinga kubanga kino ndabawo ekyawandiikibwa waliwo omukyala eyali omwavu yawaayo zaali gundi epeesa then ne tulaba n'abagaga abaawaayo naye Mukama teyasiima kiri ekyali ekingi kati Mukama kiki kyasiima kubanga ndaba it's beyond just ngantandika nagambye nti okwebaza okutuufu kusibuka mu mutima ogusiima Katonda waffe yakula bw'ati ojjukira nti Kolo yali ayimiridde we baweerayo okusobola okulaba we yasobola okulabira omugagga ng'awaayo n'omwavu ng'awaayo omwavu bwe yawaayo obupeesa obubiri yagamba atya yagamba ono awaddeyo bulamu bwe bwonna kubanga mukazi wattu bwe yalina bwokka kati nga buli kizibu kye obupeesa obwo obubiri bwe yali atunuulidde okusolovinga ebizibu bye yesevingisi naye ono omugagga wadde yaleeta bingi Yesu yali asobola okulaba omutima gwe motive ate yali asobola okulaba wajje obungi obusigaddewo ku kyatodde singa tugeze kubanga edda baabeeranga na bitundu bya zaabu nga yalina kutiya ya zaabu n'ayolako kilo 5 fe abamulaba nga aleese kilo 5 eza zaabu bitundutundu bya zaabu fe tugamba awaddeyo nnyo naye ono alaba ng'omukyala ono mugwanika lye tasigazza ani naawe bw'oba olaba ng'obadde olaba nga Yesu awaddeyo ennyo olaba ng'ono awaddeyo ki bulamu kubanga teyafaayo nakulowooza nti naalyaki bwenziwaayo zonna gwali mutima ogusiima ogusinza Katonda ate ogwesigaani Mukama kati ye Yesu atunula bw'aba akolagana naffe tatunuulira bino nga ffe ab'amaaso ffe tukyamuka n'ekyolabye ku ngulu naye Yesu atunuulira motive ekikuvuga okola ekyo ate n'atunuulira kyoleese ne wojje n'ekisigaddewo buli saawa kavaako era nga bw'ogambye ekisembe era kyekijja okusemba yes so musumba tulabye definitions nyingi
For example, tuina definition y'omuntu y'omunda etali emu, ezeri several, naye njagalera definition ya thanksgiving. Yes. Akyasaba okunnyonnyola okwebaza. Kati onoberawo enkya, tukyagenda mu maaso n'okunyonnyola. Yes. Tukyasomesa. Topiki nene, twakagikwatako buki? Bukwasi. Ekisooka ky'oba ogenda nakyo leero, omuntu okwebaza, okwebaza guba mutima gusiima. Eri oyo gw'osiima ekikolwa kye yakukolera. Oba otera okuwulira enjogera gundi ambeereddewo. Wali obaddeko omuntu gw'oyinza ogaana naye gundi ambeereddewo. Gw'osiima mu ngeri eyo, lwe lulimi lwe tumanyi kati. Omulina? Nga wali obaddeko mu buzibu. N'akuyirawo omubiri. Enjogera ya kaakati. N'abeerawo n'ayimirira naawe. N'akuyisa mu kizibu. Owulira muli mu mutima ng'omuntu oyo musiima n'ogasinga teyali gundi. Mu butuufu omusajja yakola nnyo kola ki okunzijja mu kizibu kino. Ekyo kye bayita okusiima. Wabaawo ekikolwa ekyakukolerwa n'eyakikola. Kati eyakikola gw'osiima. Ekikolwa gwe ky'okola okusiima omuntu oli si kumukolera kye wamukola kye yakukolera. Naye obaaka ne wekiba kintu kitono nga tekyenkana kikye. Okireeta mu mutima omwesimbu ogusiima ogwebaza n'okimuwa kimusanyusa okumanya nti okoze eki osiimye. Wali okoledde omuntu ekikolwa n'atakwebaza owulira otya? Owulira bubi. Tugezese olina bukidi, olinayo budogeeka? Toyina wano okyali dogo naye singa olina abaana awaka noddayo n'omugaati oba swiiti n'omuwa n'atakwebaza owulire tofuna maanyi gaddamu mukolaki? Naye oli bale dadi bale nnyo dadi n'asanyuka n'asiima n'akulaga nti nina bazukulu bange babiri bajja kumalako ebintu bya bali basiima. Era buli lwenzirayo neekubiriza okubaako nekyetwala kuba balina omutima ogusiima. Musumba, njawulo ki eri wakati w'obujulizi n'okwebaza? Byonna bitambulira mu kkowe limu. Kuba ebiseera ebisinga ndaba abantu ono yakibuuzizza, ebiseera ebisinga bakwagala beki abantu nga bagamba nebaza Katonda naye nga te azze kuwa bujulizi. Bujulizi mulimu okugulumiza Katonda, mulimu okusiima Katonda, ate buli lw'oyogera ku Katonda kyakukoledde abawulira bazimbibwa ne bazibwamu amaanyi. Batera koma okukwogera. Naye kati kino kye twogerako mulimu ebigambo, mulimu ekikolwa. Ekyo kikifula eky'enjawulo. Amiina. Weewaawo, weewaawo, tweyanzizza nnyo Musumba. Amiina. Twagala okwebaza n'ekkanisa yaffe okubanga ewa pulatifoomu abantu okubanga bakola ki? Babuuza. Mukama akibabalire abasumba olw'enteekateeka zino ze muteekawo, ate n'otakoma bukomi wano naye n'akugamba ne mu ofiisi jangu tutuule wansi tubikkule Bayibuli. So Mukama mulungi. Obudde bwaffe bwo bulabika nga butugenzeeko, ne si tumaliriza nga tugamba nti ennaku z'okwebaza ziteekeddwawo. Ennaku bbiri mu mwaka guno nga guggwaako, nga 28 ye Sande esembayo mu guno omwezi ogw'ekkumi n'ogumu, lugenda kuba lunaku lwaffe lwakwebaza. Teekateeka omutima gwo, yeeno Sande eno yennyini ejja. Teekateeka omutima gwo, buuza Katonda kubanga amanyi emitima gyaffe. Omubuuze Mukama, wandyagadde nkwebaze ntya? Kubanga kati ife abamu ky'oyagala okwebazisa kigiggwe, ne Katonda abaako naye ky'aba akusongerako. Omwoyo Omutukuvu ali smart nnyo, asobola okukubbirako ebibuuzo. Ki ekiri mu mutima gwani? Waliwo ekibuuzo kye wabadde obuuza kye wakomeza mu kkubo. Ekibuuzo kinabuuzizi abadde mbuuza nti bwe ndaba abantu abo bwe baali beebaza oba nga baleeta ebiweebwayo byabwe, baleeta ku bye balina. Mu Musumba, bwe mba nga nze ndi mulimi, nzikirizibwa okuleeta emimonde gyange oba ente zange wano. Manya Katonda ali smart. Amanyi bye tulina. Ewaawo. Era takusuubira kumuwa by'otalina.
Gwene obango runda buno obukaba. Wi wi eh munaba gocha bwe batero. Munaba gocha. Kateke ku pick up. Kalete tujja kufuna ekifo tukola ki? Tukati. Toka yingiza muyeka lukajja kutyangalanya. Akati olusi ketuva tutera okutekesira ku sente zetikika zetikika okusinga ebintu ebikalu so ngaako okatunda zojemu zonna tobeera ng'ananiya ky'owadde Katonda bw'okatunda miliyoni gireete ennamba bw'eba nkoko obambaata nga ggwe gy'oyina omanyi ekirungi Katonda atumanyi amanyi enfuna yaffe ggwe tofunanga ku miliyoni kati Katonda akusuubira okujja n'ebbaasa ya miliyoni eriyo gw'amanyi atera okufuna ekikumi ataano asatu ekumi etaano gw'ate takusuubira eyo oli ofunira mu nkumi ttaano kumi nkumi era akusuubira nti ku nkumi etaano z'oyina obulamu bwo butambulira kwotoola so si wa magezi kwewola kubanga ojja kwebaza bakulabe tokolanga bampaane Katonda ayagala mutima ogwebaza nga ddala owulira emirembe okukikola n'omutima ogwo ogwagala willing heart nga tolimu kuwalirizibwa kikole ng'oyagala gw'okikolera omwagala omusiima kusinziira ku busobozi bwo bw'oba olina ekintu ekikalu nga kikulemye then awo osobola okireeta gw'oba ogugwo guba guwedde kasita okireeta okoze omukisa gwe basaba gugenda kugoberera mukama bawe omukisa Katonda abalabye ekisa wiiki eno empya gye tutandise mugende mukulaakulane muwangule abalabe bammwe awe emirimu gy'emikono gyammwe omukisa katusinkane olunaku lw'enkya gamba munno nti nno wandigenze n'okuŋŋaanako mu lancawa tuyiga ebintu ebirungi enkya nja kuba neeyongera mu maaso n'essuula y'emu mbalage bannaffe engeri gye baategeera Katonda ekyabaleeteranga okukola ebituufu mu maaso ga Mukama tubaagala nnyo y'ensonga lwaki twewaayo okubaweereza Mukama abawe omukisa awamu n'ekisa